Olw'okuwa LC ekitiibwa, olw'okuwa Buganda ekitiibwa, olw'okwagala Kabaka waffe, mpulirize. Saawa 8, saawa 8 tetugenda. Tutule wano, saawa 8 teziri wano. Kakati mukakane, muze wansi ebbandi, mukakane paka saawa 8. Mude ekigambo kyange. Ngambye saawa 8 zinakwera ki? Saawa 8 zinakwera ki? Saawa 8 ziwere 8. Mwena wansi. Mwene wansi, mwene wansi. Saawa 8. Multuziganye, tebatuyamba buyambi okwera ku kizimbe kino. Tusasula, tuyapangisa, siba kiri n'ebintu byaffe ebiriyo bingi. Ne bagamba nti batuwanja obukadde 8, nga bakyogera nti baali beerabire obukadde 8. Bamwerabira batya? Tuliziganye, mutwale ekigambo kyange, mbeegayiridde, mukakane, tuline paka saa 8. Muwulidde? Mukakane. Kyetusobola okukola naawe okimanyi, bwotubaleeko nti 8, naye tebabatanda ne zitabeera 8, tujja bawungirako. Mbagambye esaawa 8 zibeere ki? Tujja kubawungirako bwe zitabeera 8. Kiki? Alright. Saawa 8 zibeere ki? Zigenda yaddanga. Babanja saawa 3 ziweze, kati mbu 8, n'omunaana gujja wera, gujja wera. Sinayogera, sinayogera. Ayagala bafirimu. Ajje wano atunyonyole oba muganzi. Batugamba b'ekizimbe bakyagala tukiveeko, tubawe ekizimbe kyabwe. Aye nakino bakijjukire, buvunanyizibwa bwa Buganda okuteerawo abavubuka bwayo emirimu. Tutandise emirimu egyaffe. Kati tutandise emirimu, ate bagirinnyamu. Otutandikirawo. Tusirike ku lw'abapangisa abalala, ku lw'obulungi bwa Buganda, ku lw'obulungi bwa Kabaka waffe. Aa, mbega musirike paka saa 8. Mukole eki? Tusirise. Mbega sakudde eddoboozi lyonna. Tuwuliziganyiza, sakudde eddoboozi lyonna paka saa meka? Muwulidde? Okulya omusirika, bagambye okusirika. Sirika. Uganda is great. Nemmengo yennyini etulaze obuyaye bwayo. Nze mugamba nno Museveni bebabbi, bali abasajja bebabbi, naye nemmengo obubbi bungi. Akati bagambe bugambi nti abafirimu muve ku kizimbe kyaffe.